ku Pal FM. Okay. Wewe nyo goinaona awuli. Obuze. Kitalo kya electoral commission wetuli ekawempe wetuli ona kula ero jukira tuna kola lero baba abisimbye olubagendo kubiranga bewanisa obutongole naye nga wetwogerera ensasa geringiranga eguddewo nti kanso nalukola oluvannyuma lw'okujjuza ali twongere ku ddoboozi kanso nalukola oluvannyuma lw'okujjuza empapula ze bulungi ennyo abadde ajja ku kitebe ky'ebyokulonda ekyekawempe n'asalibwako abasirikale era bagenze okumaliriza nga bakutte omuyambi gwe gwabadde naye abadde alina empapula zonna ne bamukwata okukakana nga bamutadde mu ddulo ne bamuvuga ne bamutwala kati empapula zonna kanso nalukola zabadde alina okukozesa ekitegeeza zonna ziwambiddwa olw'okubanga nti nno omuyambi we abadde azirina zonna bazimuggyeko okusobola okulaba nti bazimuggyeko kati museera kino kanso nalukola agenze tuuka ku kakiiko k'ebyokulonda ng'ate abadde alina okuddako okuddirira abo bennyini nga takkirizibwa kubeera nga akolaki takkirizibwa kubeera nga asobola okukola maaso okusobola okukola nti afunayo empapula ze nabwe kityo asazeewo okulaba nti ne baddamu buto okulaba nti ne bamuwa empapula endala akakiiko k'ebyokulonda okusobola okulaba nti no addamu buto okujjuza empapula asobola okulaba nti akkirizibwa okwesimbawo saako n'okutambula okugenda mu maaso mu kiseera kino era bali mu kaweefube w'amaanyi nnyo nga bali wamu ne sekretary general w'ekibiina mukulu Rubongoya bali naye okusobola okulaba nti bajjuza emikono nejjukira nti no kati kuliko okunoonya abantu 10 abasobola okulaba nti no bamusemba saako n'okujjuza abasobola okulaba nti bamusemba okusobola okulaba nti no batambula mwezi omuteekateeka yonna egenda mu maaso era nga mu kiseera kino abantu abasinga obu embeera gyalimu ndowooza embeera gyalimu sobola okulaba nti amutwaliko omwana osobola okulaba nti twogerako ku nsonga gye tugenda mu maaso ne kanso nalukola ekiriwo mu kiseera kino kigenda mu maaso ekiseera kino kampeni manager wa kanso nalukola akwatiddwa era n'abuzibwawo babadde balowooza nti tetusobole kwegattagatta kufuna biwandiiko naye naffe tulina pulaani B ne NSC n'olwekyo tumaze okweteekateeka era kandideeti waffe agenda kunominatinga bulungi n'olwekyo batulinde mu field tubalageko. Okay, yoyo mukulu bamukuba abakampena Bwana Ali era empeera eriwo Bwana Ali mukaseera kano bali mu kunoonya mikono gy'abantu abeetaaga enkola nti basayininga ku foomu zino asobole okulaba nti nno bagenda bamunomentinge ate nga kyolina okumanya nti nno ekyolina okumanya nti empapula badde bazikozeeko naye chief campaigner we bazikolera ki bazimuggyeko zonna okusobola okulaba nti nno zeno empapula ze bazimuggyeko bamuwambye okusobola okulaba nti bamugamba Ali bamukutte ne bamuteeka mu drone okusobola okulaba nti nno Pal FM ekkula eri omuntu wa bulijjo webule nnyo okutuliza n'okutugoberera kyataddeko akadde kano kennyini update okuva wali mu bitundu by'ekawempe nayo giwulidde chief campaigner wa kanso nalukola bw'atyo agenze maaso n'okweka nti abadde alina empapula ze bamubuzizaawo naye empapula si za buyigirize foomu zabadde ajjuze ezaamuweebwa ng'amaze okuligestalinga kubanga kiiko kagamba nti balinga 13 abagenda maaso n'okweka nti baligestalinga kati nga ne bamuwa foomu ezo agenda azijjuze ng'alina okukomawo nazo olunaku olwaleero nga kuliko n'emikono gy'abantu 10 abalina okuba nti bamusemba okwesimbawo kaakati kitegeeza nti empapula ezo ze zitwaliddwa abantu oba oli ababatana bakutegeerekeka nti abawambye oba batutte abadde azirina kanso nalukola n'asigala nga talina mpapula zakuleka nti asinzirako okubeera nominated akakiiko k'ebyokulonda kwe kumuwa oba oli awo empapula endala
akakiiko ak'ebyokulonda oba oliawo kwe kumuwa empapula endala zaali mu kujjuza mu kaseera kano ate ng'akolera wamu ne sekretary general w'ekibiina mu kaseera nga baagala okulaba nti kino kyo kiggwa ziri empapula ezibuziddwawo baziveeko ate bagende mu maaso oba oliawo nakino. So yembeera mukwano gwaffe atuliriza eri saidi ez'ekawempe bwe tunaabaako ekirala kye tulobye kyekyo naye nga ebisigadde ndo zibadde biri nomo mu process eno ya lunaku lwaleero na lunaku lwankya obugezaako basunsula naye nga bali 13 bagenda okuba nti basunsulibwa nengeddeku wano abakandidate abamu nga bamaze okulabika nti batuuka Muhammad Luso Luwemba mulengeddeko yalinye pikipiki ono gwe bayita mukyalo ono independent gwe bayita Hanifa Kaladi naye amaze okuba nti oba oliawo atuuka mu kifo kino okubeera nominated ebintu nga ebitambula kati nga bwe magambye nti embeera yonna ebadde etambudde bulungi mu process eno olunaku olusoose naye ku saidi ya kanso Nalukoola wabadde shock nti waliwo abantu abatannaba kutegeerekeka abazze ne bagenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo batutte empapula ze batutte empapula ze kati ate kino kiki kino kiki kyendaba kino what is this muvubuka olaba bulungi bwana Nasif muvubuka buno yeekumyeko omujjo ku paalamenti nalobba wagana ate tugende mu maaso kubanga akoze atya omuvubuka ya rabbi muvubuka